Yes, bandiza kade kano. Mwasibye mutya, muli mutya. Nenda kusaba subscribing ato nyigene kade. A video no jimpele ka like, bajita fa additive yuji. Mbatume de kabali kata Saudi Arabia. Awasinze Bahrain na awasinze mugwange lya Omani. Mbaga abanti. Muli ba manyo kubanga mu following. Mbane updates si ezina value. Mbebaza mwena ba subscribing. Atana bakubanga o subscribing. Nenda kusaba o subscribing o nyigene kade. Ssegirinnya Muhammad. Embele mbaka Ssegirinnya Muhammad. Eyonge dokwe la likiriza. Eyonge dokwe la likiriza, ilanga aburuganda, aburuganda alwe, nabasawo, bate kateka kumudusa, weru wa guanga, hafuno ujanjabi obu singako, mama wa Ssegirinnya agamba nti mpaka kati, balindira barua okuva mu kachiko, kabasawo, kubakiriza agende ajanjabwe, kubanga embera ye, eyongera kubera mbi bulirucha, Ssegirinnya, bate kateka kuwagala mtu wala mguanga, ilia Germany, information itambula kushisho media, abwete obwiraga, omusajja ekitwadde ekimuru macho, acha confused zeda, abasawo, Ssegirinnya Muhammad, acha avuzeko, ekimuru kolachi ekimuluma omusajja bambi azimbi oluto oluto alumuluma muli munda lwazimbi ona repse nga bolengera ebifananyi Ssegirinnya Muhammad bana nkatunda ekaya inokola chi ayino kubanga ayaba kubanga kino kitwadde kya mulumbye munange kyo kitiisa kirwadde kitiisa okuba nti abasawo balemeddwa okubanga bamanya ekitufu ekimuluma bi confusing abitabula omusajja bambi musajja ato ekimbe kimwesibyeko ekimbe kimwesibyeko okubali aba mukomera ogumbe gwamugwira mpaka nakati bamujanjaba nabanga awonye kati yabadde asibuddwa mu ddwaliro ngaziye obaka nga noluboto tena kubanga lukola kisi nga noluboto tena bakubanga luzimba nyati yamazeyo banga tono ati agenze okuzibwayo mu ddwaliro okutwala okuddayo mu ddwaliro nga ate olubuto lukoze ki nga olubuto lwepise ate katika kubanga atalwa mu ddwaliro mu ggwanga erya Germany eddwaliro libateekateeka kubanga bamutwalako information entambula eraga nti bamutwala ku ddwaliro libaita the University Frankfurt Hospital baliita the University Frankfurt Hospital liri mu ggwanga erya Germany gye bateekateeka kukola ki okubanga bamutwala beetaaga bamukoleko medical check-up bamukoleko omubiri gwonna nagona haba mucheckinge yona system yo milibala be kike kivako obulwadde buno nje olubuto ono kike kyaluvidde ko kubanga lukola ki okubanga haluzimba jukira wali jukira wali ebisebe singa endwadde zitera kubanga zituma omuntu ninga ze kwese misuwa ebisebe singa nga zitambulira mu misuwa nga sigamba nti zimu mubiri gya muntu nga bona gamba nti obulwadde bwalumbye bwalumbye kibumba sigamba nti obulwadde bwalumbye amawugwe lungs sigamati ga nti olwadde bwalumbye liver ekipumba ekyomuntu sigamati obulwadde buli ku ki buli ku mutima kwegamba sigamati obulwadde habuli ku byenda nti byenda bikola ki nti ku bya nti ku bwavudde nga butambulya mu misuwa kati bagala kula ki bagala kubanga bamukola ko bidiko ki ka bimala bana abe kiki kigina maso mu system yo mubiri bagala system bali kola ki ba checking abasawo mu Uganda babadde bakyagezaageza ko kubanga banonyiza nekirabikanga ekiganye kubanga omusajja embeera eyongera kubanga etabuka bakyamukomide mu ddwaliro gyali naye ate balaba tewali rugendo bambi musajja watu ekirwadde ekyo kimulumye yinnaakozi agwawo katonda Yerala alusazi.
tuwali ama omaine alusi na zosi nyangu yula na chiba gamba kwa ni chiba gamba ntili ya abantu wamu abaina envidi jawe nga jakwe gintiliza nyo nga jili delicate nyo nga yukuba kulia ina kulira mbude nevi sefisi nga omani na wama komela omuntu wagena mkomela temulira mbude emele mujiria mupapa emele baba wa kaunga ya mtamunga emele jawe muna nga jili delicate nyo nga jakwe gintiliza nyo kaja msajia watu unalibu Ssegirinnya luzawe ya kulachi au ya funi lobuzibu neye Echitwa ade kine chimuluma chitigire nisa nichikula kine chuona. Ate, nichimane chitabuka. Esiwa kubanga cheo unisa. Olubuto kubanga luazibi. Echitucha ne unisiza na ange. Echitwa ade chitulichirude nga chimuluma onalebo Ssegirinnya. Nenga tazi imbanga kulubuto. Nga tazi imbanga kulubuto. Okutuka, okugamba, okutuka kuline sa. Olubuto, jerulimu esaweno. Akadekano. Edo mundi guno chasu senyo. Chifuna bagama antibambi tumusavire. Tumusabire buli omusabire mu dini yo asobola kubanga asoka katusabe kanonda wanaba twalibwa mu ddwaliro mbasajja ba Germany mu gwange lya Germany mu Frankfurt mu ddwaliro bata University of Frankfurt kubanga information tambula ku social media mpwetyo bwetaga libate kateko kola ki okumutwala wanaba twalibwa mu gwanga lya America ajja kutwalibwa Germany abasawo bongera kubanga bekebejja system yombi libajikebere bulungi nnyo n'okusinga kubasawo be Uganda Emisuwa bajikebele, bulichimu bajikebele. Ama ugwe gali kilia, omutima guli kilia. Echimumba chili kilia, ensigo zili kilia. Bulichimu balawe oba chili kilia. Omani ensige zina zi manyo kuzimbi olubuto vise visinga. Zizi imbi olubuto, ate zilumi olubuto. Ensigo ziba zino obuzivu. Zilumi abantu kamu, ziso kukulumi yaka munguruze. Nga omanyi nawe ekintu kyonna kinanga nga omubiri gwe gulina obuzibu bwonna bwonna ne bwe libeera liiso nga likuluma era toba steady toba bulungi ne bwe liba liiso nga likuluma olaba omuntu bwekoona bwekoonyi n'omubiri nekulaki ne bukyankala lwesso nga ati oba ofunyeeko ku ekitali kituufu ki ku sisitimu y'omubiri omubiri gubanga kintu ekyamasannyalaze bwe kiba kifudde bwe kibaako n'obuzibu era kikulaga nti kirina obuzibu Gwe mubiri engeri gye gulimu kibanga kituufu kya bulijjo ng'ekyamasannyalaze ka nkyogere bwentyo kubanga n'obeera ttivvi ng'erina obuzibu bwonna bwonna ng'erina obuzibu buli ku saketi egyambako kubanga eraga era eba tekola bulungi era eba ekulaga nti erina ekizibu era ekizibu kibaamu omwo era nze kiwa Ssegirinnya Muhammad alina ekintu ekimuluma ekireeta obuzibu kubanga saketi y'ebyamakoma kankyogere bwentyo saketi omutudda ku ttivvi saketi ya ttivvi gubanga omuntu bolaba omubiri munda muli ebyenda ekibumba omutima yes jengeri bweti jengeri jenyizo kukinyonyolamu kibategeeza nti Ssegirinnya alina ekizibu ekimuli mu mubiri munda omwo beetaaga okunoonyeza okw'omuggundu okuzula kiki ekimuluma sigamba nti talina kitwadde alina ekimuluma munda just abakebera ndoza ne Uganda be balemeddwa okubanga abakebera bulungi yeetaaga atwalibwekokko mu bazungu bongere okubanga bamwekebejja n'obwegendereza nze nkiwa ekirwadde mu ekiri ekimuluma ebise ebisinga omuntu asobola kulwala nga talina kimuluma kiba kizibu era mubaamu ewavudde obuzibu okubanga alwala kubanga munobeera olwadde musujja omira makenda n'owona omusujja ne guwona tosobola kulwala nga tona kikuluma kizibu alina ekimuluma ne bambi kyetaaga okukebejja okw'enjawulo awo n'obuto lwazimbye kibi nnyo bagitafaade tv gisubscribe ate onyigene kale gimpereka like atusigalenga onfollowing naye ng'ekirwadde mu ekiri ekimuluma kubanga bano bagamba nti be kibali kibapuse ekirwadde mu ekiri singa kibadde kirimu yandibadde si mulwadde yandibadde si mulwadde mbatumireko abali kata Saudi Arabia basinziza mu ggwanga erya Germany mu kibuga bakita Berlin e Germany gye bateekateeka okubanga bakolaki batwala Honorable Ssegirinnya wana batatwalibwa mu ggwanga lya America agenda atwalibwa mu ggwanga erya Germany okwongera okubanga yeekebejja bamuteekeko ebyuma ebyamaanyi okwekebejja omubiri kubanga ekirwadde mu ekiri ekimuluma baagala kumanya obuzibu buvaawa obunviirako okubanga afuna ekirwadde kino ekimuluma